bana ya kuike banange kali nyabo kakone mukakone Chimuli kumalaloge. Okwebaza elimu na mwena bambi abakozi abalika abakozi nesawe ya kakati abachari abakozi wa ABS TV. Tutuwe mwebale kwa gala ABS TV. Mwebale kwa gala abasumba wafu. Wewa wamu ya kolachi ya tufako elanga yesunga euna kubachi. Walero. Walero sigenda kogera binji nyo. Na yetu genda ganzika echimuli chafe. Nga. Abakozi aba MPS TV. Nga tugamba chimu. Rest in peace. Pastor Iga. Agustin. Agustin. Tuchinde munera. Rest in peace. Pastor Iga. Agustin. Agustin. Sobako, nene ebirungi yabikola, ebirungi bimubalire, ebibyo bisangule mu maaso ge. Okwagala kuyayina obw'omulaga mu ggulu, malayika ye egire, malayika ze zonna ezaali zimutambulirako, zisobole okusigala nga zikola eri mu livaivo, n'eri mu abo abantu be yali agasa. Byonna mbikusaba, nampita mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, Obwakabaka bujje, miyaka
niyo emine mirembe amina mirembe gibeere eri muzeeyi n'ekitangaala ekyoluberera kimwakire entebere emirembe amina mwebale nnyo mwebalire ddala bakozi bannaffe bakozi bannange kulw'omutima ogwo era twongera okubasaba nti bweyongere mu maaso ne mu maaso ne mu maaso tetuddiriza olunaku luno olw'abirimu omukaaga omwezi ogw'ekkumi tetulusuuliriranga abatusapooti nze mu byensawo tubebaziza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala sijja kugamba ono oba ono naye nga kakande big up thank you so much kulw'ekyo kyonna ky'osobodde okukola ate olunaku olwaleero netusobola okuba nga tukuŋŋaanidde wamu ngaba ebs tv n'abalala bangi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala nga tuva mu kifo kino twogere ekigambo kimu rest in peace Rest in peace, Pastor Iga Agustin Arisayo.